bintu byaka ekirungo kya Hendricks kikozesebwa mu kutabula emmere y'enkoko ez'amagi n'ennyama emmere y'embizi ebyennyanja ssaako obumyomu akulira abakozi ba Chapmprisa International Limited nga be bakola ekirungo kino n'olunaziwa agamba nti mu mwoleso gw'ebyobulimi ogwa Harvest Money ogutegekeddwa kampuni ya Vision Group ogw'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 18 okutuuka nga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogujja bagenda kuleeta abakugu obumu okukebera omutindo gw'emmere y'ebisolo ekirungo kya Hendricks ne Chikea. Mwenna mujje tubakubiriza mujje muyige leero kati twakitaddemu omutindo kuba tulina okulaba nti bwendiisa nchikola nga business oba nejalabya oba nchiteka ko butesi kufamu. Omusawo w'ebisolo okuva mu Chapmprisa Dr. Samuel Sewagudde akubiriza abantu okugenda mu bungi mu mwoleso guno kuba bakuyigiriza okuva ku muntu atandika okutuuka ku yalonda edda. Abalunzi abantu bonna abagala okuyiga ebyokulunda n'okulima abalina ebibuuzo ebingi nga bibali ku mwoyo twagala mujje mutabagane n'abantu abajja okubaayo. Agamba nti bagenda kuyigiriza engeri gy'osobola okulundamu nga tokozesezza ssente nnyingi. Tukoze formula zino ze tukozesa okutabula emmere tugenze tuzikyusa. Tutunira nnyo kye tuyita cost per kilo nti emmere eno ogikozesezza naye ssente mmeka z'osaasaanya ku buli kiro y'emmere so ne tatunira nnyo kiro y'ekirungo. So tukyusizza formula zino okuba nga zisobola okubayamba. Dr. Sewagudde akubiriza abavubuka bonna abaagala okugaggawala okugenda mu mwoleso guno abayigirize bye bayinza okuyitamu okugaggawala. Omulamwa gwa Expo mwaka guno mu luzungu bakise farming as a business so waliyo bingi ebyokuyiga. Twagala mujje muyige mutegeere. Mu mwoleso guno ekirungo kino bakukisala ebbeeyi balina ebintu ebirala bye bakuleetera omuli abasawo abakugu obumu okukebera omutindo gw'emmere y'enkoko n'ebirala. Chris Magezo wa Chapmprisa akubiriza bannanyini faamu okuleeta abamu ku bakozi ababakolera basobole okuyigirizibwa ebintu eby'enjawulo. Abalunzi abasinga mu Uganda aba part-time farmers osanga akola omulimu omulala naye nga ku faamu abeerayo katono. Kati n'osanga amagezi gonna gatudde naye ate nga bali wansi tebakola ki tebamanyi. So tukubiriza ennaku ziri ssatu noonyamu ennaku ez'enjawulo oleka abakozi abo bamaneja oba ababiri basatu bongere okubangulwa. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulu erino ku Bukedde TV.